Abantu bange kambeetondere olwakakayiseemu nga bw'omanyi nti ekyuma ky'omuzungu oluusi kyekyanga oluusi omuntu tokinako control naye munsonyiwe tutandike buto n'emboozi yaffe gye tubadde tugamba nti nga bwe nabasuubiza buli Friday tugenda Facebook live naye butafaananako nga bulijjo nkiddamu bannaffe abakatweyungako nti ngenda kukozesa ennimi bbiri, ngenda kukozesa Oluganda, ngenda kukozesa n'Oluzungu kubanga bulijjo nkozesa olulimi lumu lwokka. Ekinkozesezza ennimi ebbiri nti kivudde mu bannaffe abaasabye ne bagamba nti ennimi tuzigatte olw'ensonga nga mukimanyi nti ffe n'Oluzungu tetusobola dukola ki, tusobola dwogera oba duwulira naye nga mujja kukkiriza tube nga tugatta ennimi zino okuba nga tutambula ffenna. Nabategeezezza nti topiki gye tugenda okukwatako yeya ebintu 10 historical for President Ingina Moses Magogo byasinze okukola kasookedde nga afuuka for president, nti the 10 best achievements of the historical for President Ingina Moses Magogo during his presidency. Why insist on the presidency? Nti okuva emabega eri yonna ng'akolera omupiira nga tanafuuka president era alina byakoze bingi nnyo naye twagala concentrating ku bintu byakoze ng'afuuse president wa FUFA. Manya nti ono ye president owa FUFA abantu gwe baasalawo okuyita historical and with a reason. Era njagala okutegeeza nti ebintu bino nga tunabigendamu nga mbasuubiza ate oluusi kiba kyetaaga okutunuulira Engineer Moses Magogo nga ye olugendo lwe bw'azze atambula mu mupiira, nti the person we are looking at Engineer Hashim Magogo, the FUFA historical FUFA president, as a person, what has been his journey in football, right from his playing days, how he came into management, where has he worked, how did he become the FUFA president. N'olwekyawo tuleke tutunuulire nti oluvannyuma lw'okufuuka FUFA president bintu ki ebikulu byakoze ki byasinze okukola. Bw'otunuulira FUFA president Ingina Moses Magogo nti yali musambi wa mupiira era yasamba omupiira gwe tuyita ogwa super division oba leero gye wandiise Uganda Premier League, era yasambira mu ttiimu eyitibwa Kirinnya, Kinyara nabe naga Kirinnya, ttiimu eyitibwa Kinyara. Eyo ttiimu yali ya Kinyara Sugar nga ekitongole ekyo ekikola sukaali kyekibateekamu ssente. So Ingina Moses Magogo yasamba omupiira ku level eya super division ng'asambira ettiimu eya Kinyara. Bw'amala okusamba mu Kinyara ne yegatta ku ttiimu ya Mutundwe Lions. Ebiseera bye yegattira ku ttiimu ya Mutundwe Lions yali ayingidde Makerere University era gye yafuna degree ewa engineer. However, as a player in Mutundwe Lions, as you know, village teams, the financial muscle is always limited. But because Ingina Moses Magogo could afford to help here and there, he automatically became the treasurer of Mutundwe Lions. From the treasurer, he became the manager. So in essence, he was
a player manager ndi tiimu yagisambiranga ate nga yagiteekamu ssente ng'akyasoma na ku university. Bw'amala okusambira Mutundwe Lions oluvannyuma n'afuukira ddala manager oba nnyini wa Mutundwe Lions agiteekamu ssente ebiseera ebyo. Ate awo we yagendera mu Lubaga district n'afuuka secretary owa district y'e Lubaga. Bw'amala okufuuka secretary wa district y'e Lubaga era yeyongerayo mu bukulembeze and he became a delegate of Lubaga district. By the time Ingini Amos became a delegate, that was the time of the elections ezaali zigenda okuyingiza Mr. Lawrence Mulindwa mu bukulembeze bwa FUFA. Era yavaayo lunwe ebiseera ebyo n'awagira bulungi fa president w'ebiseera ebyo Mwami Lawrence Mulindwa. Era Mwami Lawrence Mulindwa bwe yafuuka fa president, ebimu buvunaanyizibwa wa Ingini Amos Magogo kwe kaali okubeera secretary wa competitions. Okubeera secretary wa competitions kyategeeza nti gwe wali ovunaanyizibwa ku competitions zonna ezaali ziddukanya omupiira, ezaali zitegekebwa FUFA. Kuba ebiseera ebyo obazaako emabega nti FUFA was not as structured as it is today. It was the officials or the delegates who were doing the FUFA work. But that meant nti Ingini Amos Magogo yasookanga n'akola emirimu gye gye yali akola, then mu biseera bye eby'eddembe olw'eggulu awo ng'avudde ku mirimu gye n'alyoka akomawo n'akola emirimu gya FUFA. Obutafaanako kati nti FUFA erina abakozi ab'enkalakkalira abakola emirimu gino. Ebiseera ebyo FUFA yali structured mu ngeri nti bannabyabufuzi b'omupiira be baakolanga emirimu gya FUFA. So n'olwekyo kyobalaba nti Ingini Amos Magogo ekiseera ekyo bwe yalinga secretary ate yali munnabyabufuzi wa mupiira. Era ng'ogasseeko ekyo kuba secretary wa competitions zonna eza FUFA. Era Ingini Amos Magogo ye yali akulira zone 9 ey'omupiira, era zone 9 eyo ye Kampala. Abamanyi setup y'omupiira nga bekola ki nga bwebeera. Naye oluvannyuma fa president w'ekiseera ekyo Omwami Lawrence Mulindwa yamwongerayo n'amufuula vice president administration. So Ingini Amos Magogo from secretary competitions goes up the ladders and becomes the vice president administration, which meant that he was in charge of the administration of FUFA and was one of the vice presidents. It was during that time, as being the vice president of FUFA, that he decided to go back and study football. N'addayo n'asoma omupiira era n'afuuka instructor w'omupiira owa administration ku ddaala lya CAF. Nkuddiramu katini nti yagenda Ingini Amos Magogo n'asoma n'afuuka omuntu asomesa omupiira oba muyite instructor asomesa omupiira ku ddaala erya CAF. Teyakoma awo ate era n'addamu n'asoma n'afuuka instructor owa administration ku ddaala erya FIFA. He went back, studied and became a FIFA administration instructor. Era okubulirako akatini nti abasomesa omupiira ku ddaala lya FIFA mu Uganda bali abantu babiri
Engineer Moses Magogo ne bokka be bantu abali ku level eyo eyaki eya FIFA. Kale bwamala ng'afunye obusobozi obwo bwonna era fa president w'ebiseera ebyo Mwami Royce Mulindwa bwe yali ava mu bukulembeze ng'asazeewo bbuta abantu bonna abaaliwo ekiseera ekyo bassa kimu nti omuntu we yali asobola omumuddira mu bigere teyali mulala okuggyako omwami Engineer Moses Magogo. Era okwongera nti Engineer Moses Magogo njagala nkuwe ne waakoledde ku mirimu gye emirala. Ekikumpeeza ebintu bino byonna kwe kuwa omukululo ngenda okutuusa ku bintu byenkugambe nti nze byendowooza 10 the best 10 achievements of Engineer Moses Magogo ng'otegedde nti omuntu ono gwe twogerako yaani era oluusi omanyi n'obumuyamba nti kiki ekimuyambye okutuuka okuba nti afunye achievements zino nti omukulu gwe guluwa wa gy'ayise. Engineer Moses Magogo bw'amala okusoma ng'atikkibwa digiri obwa engineer yafuna omulimu mu Kinyala era eyo n'akolera Kinyala. Bw'amala okukolera Kinyala n'avaayo ne yeesogga ekitongole ky'amasannyalaze ekya UMEME. Bw'ava mu kitongole ky'amasannyalaze ekya UMEME ate yeeyongerayo n'akolera ekitongole ekibazi ky'ebitabo oba bayita ba auditors, ekitongole ekisinga okumanyibwa mu nsi yonna ekya PricewaterhouseCoopers. Era bannaffe abasomye ebyobubalirizi oba babiwuliddeko bulungi toyinza kumiisinga linnya eryo erya PricewaterhouseCoopers nti ekimu ku bitongole mu nsi yonna ebisinga amaanyi mu kubala ki ebitabo. Bw'ava eyo engineer neeyongera n'akolera UN, United Nations. Bw'ava mu United Nations neeyunga ku ADB oba giyite African Development Bank. Ndowooza bakimanyi nti banka eyo African Development Bank ye banka esinga okuwola eggwanga lyaffe. Kakati munansonyiwako katini nti network leero tusumbuye naye mukkirize tutambulire awo oluusi ebima by'abazungu w'ebityo tujja kikkiriza ekiba kitusumbiyemu katini munzikirize neetonda naye tujja kutambulira awo mpola mpola paka bwe tunaamala discussion yaffe. Kati Engineer Moses Magogo bw'amala okufuuka fa president n'atuula wansi ye nga bwe yalaba n'alyoka ategeka engeri gy'ayagala okuddukanyamu ekitongole kya FUFA. Nze nno ng'omuntu agoberedde omupiira agusomyeko naye ku level ez'enjawulo ate nga ngulabyeko n'e Bulaaya era ne ngusomerako e Bulaaya nti bafa pulezidenti baffe abaasooka bali bonna baakola emirimu mirungi era baakolera Uganda mu kapasite yaabwe nga bwe baali basobola. Naye nze mu ndowooza yange nti ekimu ku kyabalemmesa okugenda ku level Engineer Moses Magogo gy'aliko biri ebintu bingi naye nkuwaako ebitonotono nze bye ndowooza ndyoke nkuwe biri bye nkugambye Engineer Moses Magogo byasinze okukola ki okukola nti ejja kwesanga ggwe andaba eyo nti kaŋŋambe wasoma obubazi oba wasoma obwa driver oba wasoma obwa lawyer oba ekintu ekirala kyonna ojja kwesanga nti ebintu ebyo bye wasoma bye bikuyambira ddala okuteeka mu mulimu ogwo gwe wakola ki gwe wasoma.
nti naye abakulembeze b'omupiira okuva emabega yonna gye tuvudde ojja kwebuuza nti ani yabategekanga omuntu okutuuka ku level namuga nti agwe otuuse oyengedde kati osaana obeere pulezidenti w'omupiira. Nti ebiseera ebisinga abantu bano abaakulembera omupiira gwaffe okuva edda nti baakulemberanga olw'okwagala, abamu olw'okuba baalina obusobozi bwa ssente, abalala baasambako ku mupiira. Kyengeeza kugamba nti basically there was no formal qualifications of becoming a FUFA president. Anybody who thought that he could manage, he had the capacity, he had the knowledge, could come up and offer himself, ne bamulonda n'afuuka FUFA ki president. Nti era bw'otunuulira ne mu mupiira gwaffe nkwekyokulabako nti wodde ewaffe Luzira gye mbeera nti tuyinza okutandika ttiimu nti oba ttiimu ya kyalo, kampe ku ttiimu nze gye mmanyi eyange gye nkulira eya St. Stephen's Luzira. Kati bwe tugitandika n'esaamu omupiira olw'ensonga nti resources ziba ntono ku kyalo okwo, weesanga nti tuyinza okufunayo omusajja omugagga wakoze edduuka lye kaŋŋambe lya wholesale, n'akeera ku makya n'abaga nti nze ttiimu y'omupiira e Luzira njagadde, mbawaddeyo box z'amazzi 2. Bw'azituwa ne tweyanza ne gamba nti munnaffe atuwadde box z'amazzi weebale. Kaakati n'enkeera n'atwongera, Nawulini n'atwongera, ne bw'atwongera bw'ati, buli bw'atwongera bw'ati ne tutandika n'omuwa erinnya erya manager, era ne limunyumira nnyo naga nti buli kaseera bwe mujja mugamba manager tulinayo mazzi ng'abawa, bwe tuva ku mazzi nga nti manager tupangiseyo engatto ng'abawa. Ne weesanga nti enkola eyo omuntu oyo gwe twafuna ng'alina edduuka lye ne tumugamba atuyambire ku ttiimu oba nga yeyeereeta yekka, bw'atuwa amazzi ennaku eziwera n'ayingira ne mu wiiki 2, ojja kwesanga nti agenda okweza omwezi oba bwe baatutte ewala emyezi 3 olwo ng'ayagala kulonda n'ettiimu kyesamba. Bw'ataba organized ng'atandika n'obbalagira tinaze ndowooza ntego ne yandisooseemu, but I think so and so should play. So from a shopkeeper to a manager of a team to deciding which player should play for that team, and in the long run nga batandika omusomera awo nti osobola n'okwesimba wennaka wano ofuka delegate w'omupiira. Kati bw'abeerayo ne kasente oluusi n'akateekamu nga kaba keetaagisizza n'afuuka delegate. Kati emyaka bwe giyitawo egyo ng'aga nti njagala n'owafufa president. Kati in most cases nti abakulembeze baffe ab'omupiira emabegako eri tubadde tubafuna bwe tutyo, nga tubafuna mu kwagala, oli ng'alina obusobozi ye bw'alowooza nti abulina naye nga si mutendeke. Kale bwe nkubuulira history ya Engineer Moses Magogo the way you see it here, from a player to a secretary of a district to a delegate to the secretary of the competitions to head the zone 9 to vice president to president to CAF instructor to fair instructor, nti olaba amadaala omuntu mwe yayita, nti olaba nti omuntu azaayita mu mitendere, nti singa tulina company nga MTN oba Airtel, nti wasanga nti omuntu ayingidde leero n'abeera omukozi wa Airtel, nti down the years oba myaka 2 n'afuuka nga ye general manager. In most cases he knows how that company works. Amanyi company eyo bwekola kuba agibaddemu, emitendera agirabye. So it wasn't working like that in football. In football previously anybody could come from anywhere and he becomes what he is, probably because he thinks he can. He probably has manipulated somewhere, probably ayina ssente bawaddeyo abamu, kati n'afuuka muki. Kakati tubadde so lucky nti within this process
twafuna Engineer Moses Magogo eyava mu mitendera gy'omupiira okuva nga musambi nagenda ku level paka bwatuuse n'afuuka president waki w'omupiira. Era bwe twogerera wano nti Engineer Moses Magogo ye executive committee member wa CAF asookedde ddala mu history ya Uganda, nti okuva CAF oba FIFA omupiira gwaffe gwatandika e Uganda tetufunanga muntu atuuka ku ddaala erya executive member wa CAF. Ate nange bwe nkugambye nti y'omu ku bantu ababiri e Uganda ba instructors ba FIFA, those who are at the level of FIFA instructors. Era Engineer Moses Magogo ne Justus Mugisha be bantu bokka basobola okuva e Uganda wano. FIFA ne bagamba nti mugende Zambia musomesa omupiira, mugende Cameroon musomesa omupiira. Be bantu bokka basobola okukola ki abali ku level eyo. Naye okugenda ku kinyuzi kyennyini mu ndowooza yange nti ku bintu Engineer Moses Magogo byasinze okukola mu mupiira, nze ntandise na kino nti Engineer Moses Magogo yatukolera ekintu, najjawo eŋŋombe yali erowoozesa nti omuntu okubeera fufa president ateekwa okuba nga mugagga nnyo ng'alina ssente ze yazikola awo gamba nga abawa buwi ng'akwata personal money ze mu nsawo and gives to football. When Engineer Moses Magogo had become the FIFA president, one of the arguments that we are trading during then was that there is no way he could be a FIFA president because he was so poor that he could not afford to finance FIFA. But according to him that time ng'abagamba nti omupiira tegwetaaga kuteekamu ssente zo, omupiira gwetaaga gutegekera bulungi gusobole okwekolera ssente zaagwo. Era kino ne kikulaga nti anybody ali eyo ng'olina obusobozi ng'oyise mu mitendera gino egy'omupiira ne bw'oba tolina ssente zo za mu nsawo, you can rise up the levels n'ofuuka FIFA president. Kuba kakati emitendera gyateekebwawo nti omupiira gusobola okwekolera ssente. Ekyokulabirako ndi FIFA president Engineer Moses Magogo nga tanajja mu bukulembeze bwa FIFA nga president, nti FIFA yali eddukanyizibwa ku budget ya biliyoni 4 eza Uganda, 4 billion. Wetwogerera kati nti FIFA eddukanyizibwa ku budget ya biliyoni 4, ne biliyoni 4 ezo Engineer Moses Magogo teyagenda gye baamuzaala n'atunda ettaka n'aleeta ssente mu mupiira, teyagenda wuwe najja ezize n'azireeta. He only did one thing, is to organize FIFA so that he could have the capacity to attract sponsors, attract the government, and bring in as much funds as possible. And that is the only way that our football can go forward. That football can make its own money if properly organized. Engineer Moses Magogo yatereza omupiira guno n'atereza FIFA n'agiteeka mu mitendera nti esobola okwekolera ssente zaayo, nga abakozi ba FIFA oba ye president takutte mu nsawo kukwata ssente ziteeka mu ki. It is exactly what we are arguing the clubs, that you should make FIFA as an example. Nga FIFA bweddukanyizibwa nammwe ne mujja ne mulabako ng'ekyokulabirako ne musobola okuddukanya club zammwe ku mutendero ogwo, nazo ne za-attractinga ssente nga FIFA ze attractinga. Of course club ezimu zigezezzaako nga zi KCC, Vipers n'endalalala entono esobola okufuna ba sponsors abatono, naye ate abo si be benkomeredde. N'ekyo kyonna kivudde ku ntegeka Engineer Moses Magogo gy'ategeze FIFA.
nti agiwadde emitendera mu luzungu gye twayite structures. Structure development is one of the major achievements of Engineer Moses Magogo. Nti previously, FUFA was not well structured that it could not attract sponsors. Nti Engineer Moses Magogo bwe yajja mu kulembezi wa FUFA mujjukira abaaliwo ebiseera mabega nti waliwo ebintu bye yakyusa abantu bye basooka n'okkayanira nga tebamanyi mugaso gwabyo. For example, we changed the FUFA logo, we changed the national team's jersey, ne tufunako patent, ne tukyusa ebintu bingi naye abamu ne bakyuka nti kakati akyusa akabonero ka FUFA. Naye yali akulaga nti FUFA okutambula ng'ekitongole eky'omulembe erina kukola bino wammanga. Yakola ebintu nga bino mu structure development gye mbadde nkugamba nti Engineer Moses Magogo yajja mu bukulembeze bwa FUFA nga FUFA erina abakozi 8 n'agamba nti workforce n'abakozi 8 teyinza kukola mirimu gisobola ku attracting abantu bateekamu ssente as sponsors. N'atunuulira ekitongole ekya secretariat ekikola emirimu gya FUFA n'asalawo nti kiino okwongezebwako abakozi. Over the years zabadde mu bukulembeze nti abakozi bavudde ku bakozi 8 mu myaka 6 ne bafuuka abakozi 6. Kati FUFA erina workforce ey'abakozi 6 naye kati kimanye nti ku bakozi 8 abaaliwo ebiseera ebyo etegeeza ne ssente baali basasulwa ntono kubanga baali batono. Naye abakozi batuukira mu 6 era juzi twali tulaba mu bitabo bya FUFA ng'esasula annual salary ey'omwaka esukka mu biliyoni 1 eya Uganda. Ekitegeeza nti FUFA esobola okusasula emisaala egyo olw'ensonga ssente esobola ozikola oba esobola ozifuna. Naye ate abakozi abo abayongerwako ku nnamba ate be basobodde okusobola okukola ssente ezo kuba mulimu ebitongole ebyasalibwamu mu FUFA. Buli kitongole ne kiweebwa omulimu gwe kirina okukola. Nti olwo FUFA alina abakozi 8 nga buli omu akola omulimu buli omu gwe baba bamutumye. Leero secretariat ya FUFA yasalibwamu ebitongole nga bino. Mulimu competitions oba ekitongole kya competition ekikwataganya competition za FUFA zonna kuba nazo zeeyongedde nnyo obungi. Omuli Premier League, omuli Big League, omuli 4th division, 5th division, omuli Uganda Cup, omuli FUFA Drum, omuli primary school championship odiro ne competitions endala nyingi. Nti luli okuzaayo kemadde nkugamba nti FUFA president ebiseera ebyo Engineer Moses Magogo yali competition secretary nga yavunaanyizibwa ku competitions ezo ng'ali muntu ki omu. Kati tulina competitions department erimu abantu 7 nga b'omulimu gwabwe bakeera ku FUFA kukola competitions. Ne tuba n'ekitongole ky'aba referees nti kyo kikwataka ku nsonga z'aba referee era abakibeeramu tebatunula walala wonna. Ne tubeera n'ekitongole ekya marketing oba bayite bakitunzi. Abo nno omulimu gwabwe buli bakeera ku makya abantu abasukka mu 5 kunoonyeza FUFA ssente, kutunda FUFA, kunoonya ba sponsors. Era it is not by a mistake nti FUFA has attracted all these finances simply because there is a special competitions department, a special marketing department put there to market FUFA. Tulina ekitongole kya media. Look at the various media functionalities that are happening in FUFA. FUFA is very, very represented on Facebook, Twitter, Viber, call it what, all social media.
mu mawulire mu mpapula machi nti it is not by mistake nti olaba FUFA ngeri visible. It is because of the media department. Nti their work is simple. Kukera kumacha, kukola bintu bya media to make sure that FUFA is very visible everywhere. In fact, bwe twakyaziza Secretary General wa CAF, Mchala Fatuma, ekimu ku bye yasinze okugamba nti FUFA is one of the most visible associations ez'omupiira mu Africa. Nti oli ne bwabeera Nigeria ne bwabeera wa nti no FUFA buli kaseera abaagiraba kuba ab'ekitongole kyaffe kya media bali so effective. Bw'otunula kuba followers abafollowinga media platforms za FUFA ojja kakasa nti ddala abasajja abakola omulimu gw'amaanyi. Tuba n'ekitongole ng'ekya finance. Ekitongole kya finance omulimu gwakyo kukola finances za FUFA zonna. Sonyewo kati to cater for all financial matters eza FUFA, okutegeka ebitabo bya accountability, okutegeka biki FUFA ekola etebe finances, abo be bakola omulimu ogwo. Era for the first time in FUFA's history, 2019, FUFA transacted all its transactions minus cash. Mungeri eno nti FUFA ya building a system gye yagula gye bayita Sun system kumbi mitwale ebiri ejja $. Naye ng'ekimu kyesalawo nti tukole ekintu kino to be financially stable, to monitor the finances n'ebintu ebirala byonna. Nti for the first time, I don't know whether other companies do it, but as long as I know, FUFA, the year 2019, we transacted a non-cash transaction throughout the year through the Sun system. One of the best accounting systems on the planet now, Sun systems. It is being used by FUFA. Netugenda ku kitongole kya procurement. And like before ulinga buli asanga yagamba nti tugule kino, FUFA has got a fully functional procurement department. Ntinze Ntege, who is in charge of the national teams, if I need anything, for example uniforms, Obama nabe bagenda okola national teams, I just do the requisitions, I send them to the procurement department, negula ebintu nebireeta. That is how organized FUFA is. We have got the legal department. Previously, mwawuliranga emisango emabega yo FUFA abagiwabidde omusango kiika kati ate FUFA nekyekola nesokedduka kaawo nenonyayo looyaawo negamba nemuyitiramu bino. But as we speak, FUFA has got a fully functioning legal department. Lawyers who are fully stationed at FUFA House, ng'omulimu gwabwe kutunula in any legal challenge, FUFA gyekola ki, and they will respond appropriately. We have got the national teams, fully French department, headed by me, in charge of all national teams. As we speak now, FUFA will run almost 9 national teams. And we have got situations where we have had 4 national teams in camp simultaneously at a go. National team ziri mu camp. The only way to run those national teams is because we have got a fully functioning department. Look at the regions, the structures in the regions. The 8 FUFA regions, FUFA recruited a chief executive or a secretary for each region. Era omuntu oyo secretary wa region eyo mukozi wa FUFA ye musasula. Botuno ya financial help FUFA je wa regions. Unlike before, region yafunanga akakadde akamu. Lero buli region efuna obukadde 3 okufa mu FUFA. Era nga sente ezo zirondoolwa chief executive wa region eyo. Lwaki FUFA recruiting regional CEOs oba secretary? Kitegeeza nti FUFA yagala buli region
nayo eddukanyizibwe nga FUFA waweeri. In simple terms, you may call it decentralization. Nti obuyinza yabuzzaayo wansi eri. Ne kakati nammwe abakulira regions zino, nammwe mukole region yammwe ebeera nga FUFA awo, nga musobola okwekolera ebintu byammwe. Kyova ati FUFA yakurecruitinga ba CEOs oba ba secretary ba regions nga bakozi ba FUFA ne bateeka ku regions ezo, ne pangisa offices za regions, and is in the process of equipping all those offices with the internet connections. No basobola okukola emirimu gyabwe ku regions ezo. Region eyo gyeba eddukanya districts n'emipiira giri egya wansi on behalf of FUFA. Then we go to the special interest groups. Omuli ba players, ba referees, ba women football, all those. Ebyo byonna byenkugamba nti structure development. Nkyali no ku nsonga emu, ku nsonga 10 ze nagambye. Obudde bunaati butukiriza Mukama ajja tukuuma, tujja kukuuma ne wiiki ejja. Naye nkugamba ekimu ku kyendiko ze structure developments. Nti today unlike luli nti FUFA president atuula eno waggulu ne executive ye. They make the policies, ne babiyisa ne tracking down to the secretariat. Kati ba secretariat abakozi ne balyoka bateeka ensonga mu nkola ezo zisalibwawo executive. So nga luli before ba executive abasalangawo ensonga ate nga be bazeekolera. So the division of labor was very, very hard, and even the monitoring. So the executive's work is basically to monitor the secretariat. Nti ebintu bye twayisa ne tugamba mukole kino na kino na kino na kino wammanga mwabikoze nti ye oba nedda. That is how FUFA, with its president historical Engineer Moses Magogo, bwasobodde okola FUFA in structures. Nti for the first time in Ugandan history, FUFA has never been as structured as it is now. That's why you hear less conflicts or no conflicts in the structures. Kubanga buli omu amanyi ekimuwebwe kola. Nti executive bwe yisa leero negamba as a national team department mukole bino wammanga. If something is not done, it is the national teams department and the head of that department, who happens to be me. And other departments are like that, like that, like that. Eyo nsonga ngimaliriza eya structure development. Kangende ku nsonga ey'okubiri. Ensonga eno nno abamu muyinza obutagiraba ng'enkulu ennyo, naye ate y'amaanyi nnyo. Nti ekimu Engineer Moses Magogo byakoze nnyo ebiri ku mwanjo kwe kwata omupiira gwa Uganda twala ku ntebe enkulu efuga eggwanga, is to get Ugandan football and put it on the high table. All of you will agree with me that some previous years back, omukulembeze w'eggwanga made statements like, nali simanyi nti waliwo n'ettiimu gye bayita Express. Naye today, nti omupiira gwazze ku ntebe nnene, nti twava ne mu by'ogambanga nti bane national team egenda kusamba tuddukeko wa mukulembeze w'eggwanga. Ne tuuka ne mu kiseera nti kati ssente eggwanga liziwa national team ziteekebwa mu budget ya Uganda. Nti buli budget lwesomebwa mubaamu ssente ezidukanya national teams. Ojja kyebuuza nti bulijjo kyali kirinda ki? Kyogamba tewaali bafa presidents. Government ya Mr. Museveni yakabeerawo. But it is through lobbying, okwogera obulungi n'abantu, okutwala ensonga ne tuzinnyonnyola nga FUFA, ne tuzinnyonnyola abo be kikwatako, n'obbabuulira
birungi ki ebirimu singa gavumenti eba eyambe national team era mukuva mu ekyo ekya gavumenti okuyamba national team nti kyekiyambye na FUFA okuba nti ate tulabira ne ttiimu zino zonna endala kuba bannaffe abamu bajjukiza nti FUFA tulina ttiimu kumpi 9 kati nti ate gavumenti ku ttiimu ezo zonna erabirirako ttiimu emu ey'eggwanga the Uganda Cranes naye olw'ensonga nti ebiseera ebyo bajeti ya FUFA yonna almost 70% yali egenda ku national team Cranes kakati Ingina Moses Magogo ne executive ye bwe bakeera ku matene bamatiza gavumenti nti nno kirungi okulabirira national team gavumenti nekeera ku matene ganti kale national team yino tugitutte kyatuwa breather as FUFA nti resources ziri zonna ezadizebera national team ne zikomawo ku teams endala. That's why you see as of today from last year Uganda has entered all available competitions. Tituyingiza timu za Uganda mu buli competition eri available ebaddewo okuva ku Kosafa Unders eza World Cup qualifier Unders eza AFCON Sekafa kumpi buli national team yonna ebadde available tugisambye. And the reason why we are doing this kubanti Ingina Moses Magogo ne executive ye bakwata omupiira ne bagutwale omukulembeze w'eggwanga ne bekikwatako ne balabira timu y'eggwanga resources zali ku timu y'eggwanga ne zidivertingibwa ne zijja okulabirira timu za Uganda endala. Nti ekintu kino ekyokutwala omupiira ogulaga abakulembeze abatwala eggwanga lyaffe kyekituviiriddemu n'okuba nti kakati balowooza ne ku bisaawe bya regioni nga gavumenti ganti is it Fort Portal katutunire ekisaawe ekyo tulabe nga gavumenti tukikola ki tukikola bayinza okutandika n'ebitono naye tufunye entandikwa unlike luli awatali kintu kyonna nga tubeera buli kaseera ate genda kusamba tuddukeko omukulembeze w'eggwanga oluusi Katonda atuyamba ne tumulaba oluusi ne tutamulaba kakati buli kintu kyonna kiri budgeted for. Nti basoma budget nga mulimu sente nti zino zigenda kulabira national team eziri ku tune ya 10 billion shillings. Nti newankubadde zikyali ntono how expensive the national team is naye bagamba nti waakiri era zituyambyeko ne tukola emirimu emirungi era ajja kwesanga nti singa government ya His Excellency the President yali tetuwadde sente ezo okuyamba national teams ne tournament zino nga African Cup of Nations back to back tournaments twandibadde tetuziyingiramu olw'ensonga twandibadde tukaluzibwa ebintu ebimu okusasula abasambi okutambula okusula obulungi buli kimu okubeera nga kiri in order is because finances kuba football world over is run on finances. So ekintu ekyo ku lwange kyekyandibadde nga ekikulu ennyo ekirala nti Ingina Moses Magogo ne gavumenti ye okusobola okumatiza gavumenti nekwata omupiira negutwala ku mmeeza enkulu. One time emabega ku bali His Excellency yatuyitako nga national team ne tumukyalirako mu country home ye Lwakitula twamalayo kumpi lunaku lulamba nga twogera ku mupiira naye ekintu His Excellency kyayogera ekyasinga otusanyusa yagamba nti bwe mwadde musamba African Cup of Nations ya 2017 nalabyeko emipiira egimu. So when His Excellency the Fountain of Honor has got that time of watching a full match despite all this busy schedule umanti it rings something. Era yagamba nti bwe mulaba wano in fact yagamba nti nali neewuunya nga simanyi kibaddewo bazukulu bange balekana abakumi bange bonna balekana. I was asking nti bana iwe kyekyo yagamba nti Cranes esamba. It hasn't been by mistake nti the Fountain of Honor gets time to watch the national team, gets time to talk about the national team. It is by design. Nti Ingina Moses Magogo with his executive nti baatula wansi ne designing and how best can we kwata omupiira guno ne tugutwala ku mmeeza ennene. Era it is through that
nti kati bwe twogerera FUFA olwaleero esobola n'okusponsalinga teams zaffe ziba zikiise ebweru nti kesise tutte ekikopo egenda Algeria. FUFA yagamba nti buli ttiimu ya Uganda ekiise ebweru ng'egenda ebweru okusamba tugiwadde tiketi z'ennyonyi 25 oba esamba paka ku final tiketi tujja ziprovidinga. But the only way FUFA bwesobodde okufissa ssente ezo nozifuna kuba nti yaggyibwako omugugu ogwa ttiimu y'eggwanga, gavumenti nekola ki negutwala nga bwe nkusizayo maganga ngamba nti almost during then 70% of the budget ya FUFA yagendanga ku ttiimu ya ggwanga. Ne ttiimu ya ggwanga bwe bagituwewulako FUFA can get money to finance operations zino ki operations zino endala. Era ekyo kyekimu nkigatta nekye twandiyise financial stability. Ndi FUFA si eri ey'edda tibanange FUFA egenda national team egenda kutambula bannange abasambi tunabasasula bannange ennyonyi tennalabika. The only way we have been able to get that financial stability is through the hard work of the FUFA president and his executive. Kyenkugamba nti tutuuka kati time ne tuba ne national teams 5 nga zonna ziri mu camp, ziri mu hotels, zirya zeebaka ne zitambula n'ebweru. Ate tikiriza ennyonyi zino tezirina njawulo nti omwana wa under 17 asasula ssente zezimu n'owa national team. Hoteli omwana wa under 17 gy'asula n'owa national team gy'asula. Tewali bagamba nti bano bato tubasalireko okwo. N'ebyo byonna bisobodde okujja okufuna stability eyo. It is through FUFA okukwata omupiira ne gutwala ku mmeeza ennene ne gutandika okulowoozebwako. Ate ekyo tekiyambye FUFA yokka. Kankubulire kyobadde tomanya atulaba andaba nti is through those negotiations ez'okuwa FUFA ssente nti FUFA bwe yagamba nti tubadde tulowooza nti n'ab'emizannyo abalala babaweeyo ku ssente. Era gavumenti negamba nti akale twongeddemu ne biliyoni endala 5 annually ziweebwe ebibiina ki ebirala. Otherwise gavumenti yali egamba nti tuwadde FUFA biliyoni 10. However FUFA with this president ne ba vice president ne baajuwinga n'aba finances n'aba minister of finance nti tekijja kubeera fair okuwa omupiira gwonna. Kakati nawe andaba olaba nti n'emizannyo emirala gifuna mu proper organization ya FUFA. Nti probably had FUFA not been as organized as it is and could not reach that extent nabali tebandikoze ki tebandifunye. Era singa emizannyo gyonna gikyaliyo ku 2 billion ezayibwanga National Council of Sports. So eyo point nayo nkulu nnyo eyokukwata omupiira ne gutwalibwa ku mmeeza ennene ne gulowoozebwako paka mu national budget. Mwebale nnyo abali ku mukutu, tukyagenda mu maaso naye Mubaraka Mugabo webali kubeerako. Mahad Bright is watching. Mbabazi Shakira, she's watching. How is Wachiso Giants? Sebuluba Julius webali kubaba. Joseph Osega, Morgan Love Mugabi agamba nti kwendi. Julius Wanji, Robert Mayanja, Sebuluba Julius, thanks big man. Julius Wanji again. Samuel Bukenya agamba nti kwali. Kuraba Korayvon, my man is watching. I believe in you. Julius Wanji. Yakubu Omar Abdulrazak is watching. Tom Kayemba, Sechewa John Mark, Bob Chigozi, Owefumbe Nekwari. Mahad Bright yagamba nti AFCON back to back. Ekyo kimu ku byagamba ebisinga for president byakoze. And then increased fan base in football. Extension of the football institutions. Extension of the FUFA house offices. Then players' value increase. Thank you, Mahad Bright. Wajok Simon Peter is watching. Building Kadiba playground. New FUFA houses plus the FUFA radio.
thank you. My boss, Issa Magola, thanks for watching. Mama Linda, Nkubuge, watching. Hade, thanks. Engineer Abdul Karim Katende, agamba kwali kumukutu. Oli mutuufu nnyo, agamba Julius Bwato. Mugalu Sembe is watching, this man of mine from UK. Lawrence Baka watching. Kajambo Senior Ntege, Kajambo nange Mugalu Sembe. Oliver Nats watching. Demon coach webale kuberako Kajambo. Nsubuga Malcolm. Point number 100%, thank you. Sebra Ibrahim, Emma Suka, Tumesije Anthony, Nsubuga Samson, Shakira Ndagire, Shani Ndagire, Muchwerez Paul, Uncle Patu, hello, Shakira Ndagire, hello Shaki, Ndikumukutu Sebo, Musenze Faizo is watching, Patricia from UK, thanks. Kulabako, Agamat historical manager, you are talking about the achievements. That's very good. But what's the future plans for FUFA, for Uganda football? No problem. Ojabiraba, Waswa Moses, True, Balaga de Raymond watching, my big boss, Mugoy Rashid Kitibwa. I'm here, Ramos, Oma Simplex coach is watching, Mark Muku, Regan Eto, watching, Ramos Bagar 100%, Swaibu, Okudu, Swaibu point manager. Oh, too many guys, I can't finish all this. Kwendi manager, very proud of you, thank you. Ninga bembagambye, nti nyongerero bebaza, nti mwebale okubeera ku mukutu, abatulaba, tujja kweyongera maaso ndozi dakika nga 10. Nsubya Maaka wefumbe naye webale kubeerako olw'ensonga nti obudde butututte naye kati weyongere okulaba ku nsonga zino zitunaba tutumazeeyo kuba twagambye ensonga 10 unfortunately wakakwatako 2 zokka lwakuba ziri in details naye katweyongereyo mpolampola. Ensonga endala gye ndowooza nti Isoekufa president n'olukiiko lwe lugikutte n'amaanyi y'ensonga gye nja okuyita ya human resource development. Human resource development mu Luganda kye nandigambye nti okutegeka abantu bannabyamizannyo abasomye oba abategeke mu biki bye bagenda okukola. Mbadde nkugamba okusooka nti emabegako wali eri bannabyamizannyo byonna naddala abali ku level zino eza administration tebalina qualification zonna era tezaaliwo zalinga zigamba nti oba okubeera kino teeka okuba nga oli kino. Buli muntu yajjanga mu kwagala, abalala mu busobozi bwe yalowoozanga ng'ayina n'akonvinsinga abantu be n'ayitawo bw'atyo. Bwe twagendanga mu saidi y'aba coaches basically they were depending on their knowledge they acquired during their playing days. Omuntu yasamba ku mupiira, bw'aba yasamba ku mupiira ng'akola ki? Ng'ajja ng'akoachinga omupiira. Era kikwewuunyisa nti by the time the former president took the seat in Amos Magogo, and we had 24 coaches with the qualifications of CAF license C. Twalina bakochi 24 mu Uganda yonna nga balina CAF license C. Ate nga mu ntegeka ya CAF egamba nti omuntu alina CAF license C oteeka okuba nga okochinga abaana abato abali wakati w'emyaka 12 ne 13. Naye bakochi abalina obuvanyirivu obwo bwa CAF license C be bakochinga ne teams z'eggwanga, be bakochinga youth teams, be bakochinga ne Premier League. Kati kikulaga human resource gye twalina mu coaching. Kati bwogenda mu administration mwote mwali kintu kubanga tewali qualification zonna ezaali ziteekeddwamu mu mitendera
somebody to become a football administrator on such and such a level should be possessing this and this. Ntateko kuba na lupapula uno na uno. So Ingiramosi Magogo bwajja ekimu ku byassaako essira ye human resource development, okutendeka aba coaches, okutendeka aba referees, okutendeka aba administrators n'abantu abalala b'omupiira. Era ekyo nsuubira era n'ali eyo kimanyi bulungi nti FUFA ekikoledde ddala. Bye bintu ebimu byandifunyemu looza nga mu kyenda eyo olw'ensonga it is ongoing. Nti okuva ku ba coaches abali mu CAF level C katulina ne ba coaches okuva mu ba coaches 24 tulina 1,000 n'omusoke 1,000 plus. Tewali CAF license B katubalina mu 10,000. Tewali CAF license A katubalina mu 10,000. Probably kyetubuzaayo eddala eriddako ye CAF Pro. Dikye kikwewuunyisa kuba nti kati olaba omupiira omunyuvu both on the national team and the Uganda Premier League. Nti abaana bano batendekebwa ebituufu. Unlike before, nti abatendesi badependinganga ku knowledge yaabwe gye baafunanga nga basamba omupiira. Ngeri olumala okumala omupiira ngaga nti kati naye ndi coach. Ate ekyo ng'esomeseza abantu bano neetekawo n'emitendera gyeyagala. Kuba teyakoma kubasomesa kwokka nebaterawo n'emitendera. Ate emitendera egyo ne gibakolera n'emirimu. FUFA egamba nti atalina bbaluwa eno wammanga tokookinga wano. Ekyokulabirako atalina CAF license B ne A tokookinga Uganda Premier League. Ekitegeeza nti kijja kuwaliriza n'omuntu omulala yenna ayina essuubi ly'okookinga Uganda Premier League okuddayo okusoma. Ate nga kiprotectinga nammwe abaamala dde okusoma bano abatannaba kusoma kuyingirira mirimu gino bakola bajja kuba tebabimanyi. Tetwakoma naawe negamba nti ne Big League atalina bbaluwa eno tagitendeka bwetyo emitendera egyo negiteekebwawo. FUFA negenda ku ba administrators negamba katutendeke ba CEO. Club CEOs bano mu ntegeka ya FUFA egamba nti beba baddukanya ki emirimu mu clubs nti omuntu omukugu yabaddukanya club eno. Ekyokulabirako bwe nali samba omupiira mu Express twalina coach yava sabbi eyo ne bamutuleetera mu Express nga bamuyita Popadik oyo bwe yagira mu Express omuntu eyali manager waffe ebiseera eyo bali bamuyita omwami Kasimu Buyondo. Era ebiseera ebyo waaliwo friction nyingi nnyo n'okkaayana wakati wa Mr. Buyondo nga manager ne coach. Era bajjukira ebiseera ebyo bekwatangako n'amatayi ku bench nga bakaayana entakera. N'ekigambo kisigenda kwerabira babuuza chairman waffe Express ebiseera ebyo mwami Bale Mugera naga nti what is the problem? Obuzibu buliriddawa coach ne manager. Reply ye yali mu Luzungu era yagamba bw'ati nti the problem is a professional coach working with an amateur manager. Nti obuzibu coach ali professional oba coach omukugu akolagana ne manager atali mukugu. Etegeeza nti buli omu ebintu yali abiraba mu njawulo nti somebody professional yalabanga nti omupiira guteekwa kutambula bwe guti ate no munnaffe atali professional niye nga abiraba bulala. So ekiro kiyinzizaayo ku kino nti Ingiramosi Magogo n'olukiiko lwe executive as FUFA ne basalawo ne bagamba nti katutendeke ba chief executive ba clubs ne babatendeka era bangi bafuna emirimu era ne bakola. Newankubadde nti mulimu clubs ezitannaba kufuna ntegeka eyo bulungi ezitannaba kuba ba chief executive bano
buvunaanyizibwa bwabwe bwonna okuddukanya clubs zino naye tujja kukkiriza nti baatendekebwa n'abalala bakyatendekebwa era mu time maaso awo nti ba club officials bano bajja kizuula nti enzirukanya ya club eno yeetaaga ba chief executive fully in charge of those clubs era club ezimu ezikezezaako kikola honestly kikulaga nti club zitambula bulungi okuva mu kutendeka ba chief executive netendeka ba administrators abalala era FUFA ezze eyita banyinanye clubs emirundi n'emirundi banyumyemu basomesezebwe babangulwe however challenge eriwo ku clubs zino eryemu nti eteeka ligamba nti FUFA bweyita ba clubs banyinizo oba ba chairman either ba chairman baatendinga oba ba chief executives nti FUFA obuzibu bwefunye nti ebiseera ebisinga club ezisinga zisindika ba chief executives ate nga abantu bano bezisindika sibateekinga final decisions so basalirawo enkomeredde clubs ezo ne tufuna obuzibu nti ebintu byemuteesezza wano ate ono chief executives azze mu lukiiko addayo ate erina abitwalira oli asalawo ate oluusi asalawo nga tabitegedde wano mu lukiiko era ne clubs ezimu zirina ekizibu nti club nga KCC club nga Vipers nti Vipers ina Mr. Mulindwa doctor yenyini club ate ina ne Mwami Mulindwa oli omulala ye chairman wa club era KCC ne ina chairman wa club ate ina neki nakulira club eri mu KCC wenyini ku kitongole executive director ndi FUFA bweyita club zino okujja ne tuteesa ate ono atasalawo kyankomeredde najja kikalubo biteeka mu nkolo olw'ensonga nti byemusazeewo ne bimusomesa ono n'abitegeera mu bwongo ate agenda kuddayo ewooli ate oluusi ye atakoze ki atabitegedde but despite those challenges we shall acknowledge nti FUFA has done its job in human resource development twongedde okubangula barefrees ku mitendera egy'enjawulo FUFA etudde ba security personnel ku bisaawe ne basoma ku level ya CAF era ekyo kibawadde n'emirimu bannayuganda leero FUFA eba proud nnyo okulaba Okero nga yakulya security ku African Cup of Nations nga Travelings n'akulya security ku World Cup under 20 eba proud nnyo okutunya omwami Ssekabira ogenda mu clubs nga clubs zigenda okusamba eza CAF nga yakulya security Minister Mandu Humphrey n'agenda okukulira security ku matches za Africa omukulu wakulira Nambole ne n'agenda okukulira ki security abantu bano bwe basobodde okutuuka ku bintu ebyo it is through the human resource development so ekyo kya human resource development kibadde kizibu nnyo mu mupiira gwa Uganda nti abantu babadde batendeke abantu bali tebaabangulwa nga bwe nkugambye nti abantu bava buvi ku kyalo eyo ng'alina obusente bwe balina edduuka lye oba yalunda enteeze najja naga nti nze nkoze ttiimu y'omupiira kati n'alowooza nti obuyinza bw'alina ku nteeze oba ku dduuka lye erya Olosero lye yakola nti era bwakozesa mu mupiira which is quite different nti unlike all other businesses football differs very very much era kyoba olaba nti ne balooya abadde mu mupiira emabegako wali eri omupiira gubalemye olw'ensonga nti football law is different from n'amateeka amalala nti ne bw'oba wasoma marketing ng'oli kitunzi omupiira bagutunda differently era olina okuddayo nosoma market football how they market football is different from how they market ebisuwaani bya dishi different from how they market sabuni different from how they market soda and other things nti era ekintu ekyo kireese conflict nene nnyo wakati w'abanyini teams ne FUFA
nti banyini teams oli agenda okubeera nti yasoma bwa lawyer nga alina law firm ye nkwa kyakulabirako probably oli alina essomero naye alina ttiimu y'omupiira nti naye it is quite different the way you run the school and the way you run the football team, the way you run your what good your lawyer farm ya lawyer and the way you run football, over the way you run a chibanda chembao and the way you run football. And the football is run in a way and however much money you invest in football, you don't take most of the decisions. Era mwana wattu kamba wako kulabirako kano omwaka ndoza gwali gwachinda mu mukaaga the first former footballer to own a club in England was Terry Venables. Terry Venables was yali musambi wa mpira mu Tottenham nasambira ne timu ya Bungereza. Venables ono yafuka businessman era oluvannyuma ne beegatta ne mukwano gwe bamuyitanga Alan Sugar, very rich man in England there, nakati China sene nyinyi nnyo, ne bagula Tottenham Hotspurs. Bwe bamala okugula Tottenham Hotspurs bagitambuzaako akabanga katinira baayawukana. Naye reasons Terry Venables zonna ng'azisaaminga wamu ezaabaawukanya era ezaabalemesa okutwala ttiimu eyo maaso. Yagamba Alan Sugar, nti there is a very big difference. Alan Sugar even in bad dishes, one of his businesses. And Alan Sugar, nti there is a very big difference between managing football n'okutunda ebisuwaani byo. Nti however much money you invest in football, si gw'olonda team, si gw'osalawaani agenda okusamba, si gw'ogula abasambi. That is the work of the manager and his team. Era ne bannaffe abamu wano mu Uganda bangi okuva eyo ffenna nga tukyasamba nti bakaluubirirwa. Omusajja n'akwata emiliyoni ze 3 n'agula abasambi n'abateekaawo. Ne kimukaluubirira gwe omutegeeza nti omusajja akutte emiliyoni 3 tasalawo ani asamba. He finds this very hard. Nti after investing 300 million shillings to buy players, he doesn't decide which players to play. That is the difference between running football and any other business. The decisions z'omupiira zikolebwa balala. Whereas mu business endala gy'okola, you can get up one day n'ogoba ntege n'ogoba guuni n'okyusa guuni n'oleeta guuni n'ogera guuni, but it doesn't work like that in football. Football works quite differently. So kati human resource eno FUFA gyezimbye ey'aba chief executive ebawa baga nti mwe banyini ttiimu mwe mubeere waggulu eri muteekenge decision zammwe, ono chief executive akole implementation ne ttiimu ye gy'aba alonze abeere ng'alipotinga bulipotinzi, because chief executive he does the day-to-day running of this club kuba yabeerawo ku kisaawe every day and he knows how the club runs. That should be the norm. However, there are still challenges. Nga bwe nkulaze nti bannaffe abamu tebannaba kikwata bulungi, naye hopefully with time kijja bayingira mu bwongo ate bakibayinge, ne kijja bangwira okubayinga nti singa FUFA bayita nti banyine ttiimu abatekinga decisions mu ttiimu, mujje tuteese ebintu bino, mujje tubabangule, mujje tubawabule olw'ensonga nti teri amanyi byankomeredde. Era ne FUFA ebintu bye basomesa naye yiga biyige, era naye sindika abantu ne basoma ne bajja ne batransferinga back. So ekintu kya human resource development ebadde mpajiruwaga nnyo ekimu kufa president byasinza okukolako nti abantu abasomesezza okuva ku basambi b'omupiira, ba coaches, ba administrators, ba referees n'abantu ab'enjawulo. Era kati abantu babanguse ate mu kubangula abantu bano n'abacreatingira employment nti abantu ba club CEOs today bali tebalina mirimu, ne FUFA n'ekireeta nti clubs mubeere ne ba CEOs etegeeza nabo bafunye ki emirimu. Today
bamachi assessors, bamachi commissioners, security people, abagende bwero kola ku mipiira egyo bafunayo sente ne bazeta ne bali investing awa mu nsi yaffe Uganda nti era eyo opportunity, job opportunities FUFA ze yaggulawo through its human resource development. Twagamba ensonga 10 tulabika tuliko 3 zokka ze twakagenda. We don't want to prolong this program so much to your time. Ate nammwe abatulaba obawe ekiseera kyemusobola okulabirako kuba temujja kumala lunaku lulamba nga muli ku social media mulaba muntu abannyonnyola. Naye mukkirize nti ngenda kukomaawo ku nsonga ezo olunaku olwaleero tukipushinge ku wiiki ejja. Wiiki ejja tujja kwongera tutunuulire ensonga endala 7 ezisigaddeyo. Nze ze ndowooza nti for president azikoledde ddala bulungi newankubadde mwetaagamu era ebirala okwongeramu nga tuyita mu birowoozo byammwe bimba mutuwadde. Era mbasaba nti mukutu guno mugukozesa ennyo kuba mukkirize oba mwagale. I'm in the corridors of power as far as football is concerned. N'olwekyo kyempulidde tekingana genda kitegezaako mukama wange nti owange nawuliddeyo ko bali bateesa bwe bati oba bali bagamba bwe bati. Era tulowooza nti mu birowoozo ebyo mba mituwadde tujjamu ebintu ddala eby'amakulu ne tusobola omupiira ogutwala ku level ki ku level endala. Nenjagala era obbayita olunaku olw'enkya Saturday ku ssaawa 10 mwena okubeera Startime Stadium e Lugogo. Mujje muwagira abaana baffe abawala abali wansi w'emyaka 2 nga basamba tiimu ya Tanzania oluzanyo olwokubiri. Oluzanyo lwasooka twagenda e Dar es Salaam ne batugoba bigolo 2-1. Kale twagala nayo tuluwangule tusobole okugenda ku World Cup y'abaana bato. Of course abaana abali wansi w'emyaka 17 bo gwayo bagumala bakuba wano Ethiopia golo 2 kuweerere ne tuddayo eri Ethiopia aye ne tubakubirayo n'endala 3. So bo bayitamu already balinze era Tanzania yali under 17 ni ate bano ba under 20. Mr. Muwanga webale yagamu Wendi Sengendo agamba kwali ku mukutu mukulu yogedde nze nkufunye webale nnyo kirungi okunyonnyola abantu ne bamanya ebintu bwe bitambula. Mwebale nkwagala nnyo ntege lwakuba tokimanyi. Muwanga neyanziza nnyo okuba ni njagala era nkitegedde leero era nkwebaza nnyo okumala ebiseera byo ate n'okumala ssente z'okuteekako MBs okulaba nti nno oli ku mukutu. Mwentwalidde ne Tom Kayemba, Mediwizi Sengendo, Yasin Muyimba webale kubeerako. Tom Kayemba agamba nti I agree with you manager, thanks. Godfrey Nsobya muganda wange wefumbe. Geoffrey agamba nti kituufu nnyo naye mwongeze kasukaali mu local languages. Neyanziza nnyo era kyobulaba nti leero ngambye kankozese nnyo Oluganda okusinga Oluzungu. Lucio La Wanyama, thank you for being on. Masaka Senior Twahiri Mutakubwa bonna kwe bali ku mukutu balaba. Swaibulu ataddeko kino agamba nti ya webale proud of you manager, thanks a lot. Njagala okuva waggulu nga nnyongera okwebaza bannaffe abalabi nti mbebazinya nnyo okumala ebiseera byammwe ne mbanga muli ku mukutu mwenna. Sijja bamenya messages too many, I can't read all of them. Naye mbeyanziza nnyo mwebale nnyo temujjanga okwo. Era ne Mukasa ye Kamwogere senior AC munange nnyo agamba nti good innovation webale nnyo kusiima. Naye mbategeeza nti buli Lwakutaano okuva essaawa 5:30 paka 6:30 oba oluusi 7 kisinziiranga bwe tunaaba tutambudde nja kubeera Ntege Patrick live. Nja kubeerangako kuno okukwata ensonga zino era nja basindikiranga ensonga gye tugenda okwogerako mangu nnyo naye musobole ogiteesaako mugiweko ebirowoozo. This time we are looking at the 10
best achievements of Engineer Moses Magogo, though they are ongoing, kuba akyaliwo nga president w'omupiira, naye tujja kutunula n'ebirala n'obagamba ebintu bino kuba ebintu bino oluusi temubimanya ate nga tuliwo bannaffe baba balowooza nti bandibadde babisaabulula ekitali kituufu nti omuntu waba akoze akola ki asiimibwa. Kanve waggulu nga mbaagaliza weekend ennungi, nsaba Mukama abankuumire, akume family zammwe, akume family zaffe zonna. Take care of yourself guys. Love you very much. I remain Ntege Patrick Awesa, Owefumbe, National Teams Manager, FUFA. Thanks a lot. Bye.